ebintu nga ebibamba ebigwatebiraze necheya byafuka bana bali wano mugwanga olwembera y'obudde ezekyuka kyuka wamu n'obutonde bwensi okwononeka kino kirese bangi batakula omutwe naddala okusobola okutaasa obulamu kati abakulu okuva mu Red Cross esira balitadde okukwetegeka nga basuubira amataba oba embeera y'ebigwatebiraze eyinza okuviirako okufiirwa obulamu. There can always be hazards, there can always be disasters. How do we position ourselves? How do we position the people to be affected, most likely to be affected? Kiba kitegeeza kulekeraho okuba nga tudduka buddusi okuyamba abantu ng'ate nga twetegekedde okubayamba nga tebannaba kufuna obubundabunda bw'amazzi bwa disasters. Bwe tuba tumanyi nti ekuba egenda kutonya, tulina okugamba abantu okuvaayo gye bali. Buli omuntu yenna aveeyo, enkuba bw'eneeka balyoke baddeyo. Ate kituteeke mu nkola. Wano mu Uganda, ebitundu nga Manafwa, Bududa, Karamoja ne Kasese by'ebimu ku ebyo ebisinga okukosebwa. Gye buvuddeko, gavumenti yatongoza enteekateeka ya myaka 10 gy'egenda okuyitamu okulwanyisa ebintu ng'amataba n'ebirala ebigwatebiraze. Enteekateeka eno egenda okuwementa obukadde bwa dola za Amerika obusoba mu 2008 essira erissa ku minisitule wamu n'ebitongole bya gavumenti okubako kye bakola okukuuma obutonde. Ensimbi ezisinga zisuubirwa okuva mu gavumenti naddala ng'eyisa embalirira wamu n'abagabirizi. Omanyi mu constitution bagamba nti contingency fund ejja kubanga eyamba ggwanga nga waliwo disasters, naye katubali kituliddeko ku luno ne tubanga tufunyeeyo disasters ezisinga nga COVID-19 era bwe twogeredde kati tulaba tufunyeeyo ate ne Ebola. Kiba kitegeeza obusente obubadde obuyina otuyamba fekafeka nga bwa disaster fenafena tubulwanirira. Kati emyaka ebiri giyiseewo, kyemuva mulaba twali tufunamu nnyo ebizibu okuba nga tusobola ku respondinga. Sente ze tuteekawo zetuwa ministries, departments ne agencies. Ekisooka ntono naye ate ministries zibeera n'ebintu bo kye batunuulira ng'ekikulu. So ku lw'ekyo bino ebya disaster ne climate change zibula. Wabula ababaka ba palamenti balowooza nti ke kaseera ebitongole bya gavumenti biteekebwe ku nninga okukuuma obutonde. Ebitongole bino bigambibwa okulekerera okukuuma obutonde kubanga tebikwatibwako butereevu. Tugenda kusaba tukyusemu musemateeka okulaba nti buli ministry ebeera ne certificate of climate change compliance. Kitegeeza nti eno certificate ejja kulaga nti ministry eno kituufu sente tezaali just mu budget, naye baafuna sente ate ne babeerawo kye bakoze ku bino eby'ebitonde ne climate change generally. Ng'oggyeko ebitongole bya gavumenti z'ebitundu nazo nkizo nnyo mu nteekateeka eno y'emyaka 10. Buli kitundu ky'eggwanga kyakubeera n'amakanda ng'eno gavumenti gye nasinziiranga okumanya butya embeera bw'esobola kukwatibwamu mu kitundu ekyo. Nifocho gamanti oba yo landslide oba mudslide tuve ne Kampala tuduke oba ogenda ku district ogenda ku district osanga ebimu ebisinga tebikola, ogenda gezaako ogenda okuyambako abantu ate ng'ebimu tebikola abantu bagenda ne bafa. Tugenda kubeera ne regional hub emu embale emu ejja kubeera Fort Portal. Abantu ba bulijjo be basinga okukosebwa amataba n'ebigwatebiraze. Bano Red Cross egamba nti okutuusa nga basomeseddwa kimala kaweefube w'okwaŋŋaŋŋa ebigwatebiraze ayolekeddwa okugwa butaka. Ramson Muhire, CTV.